Katonda wange mbadde na babiri ate oyo nali namwerabira nti nina omulwanyisa. Bannayuganda mwasiibye mutya kansuubire mwasiibye bulungi. Bannange ngudde ku vidiyo emu tuli mu kulwanyisa mu mbogwa byate batuleetera kinyampo. Yo omuntu ng'alabye mu Uganda muno olwanyisa mu mbogwa bbi ate ng'ogenda okulaba nga ow'ekinyampo ng'akikuyisaako. Kuba byonna biba byebimu biba biwunya kyekimu, bbi n'ekinyampo biwunya kyekimu. Bannange mbadde ku ssimu kuno nendaba vidiyo emu mbw ate Natasha yagenda okuddira kitaawe mu bigere. Tulwanyisa Banyarwanda genda ate mbu ye yajja alowooza ye anaasigala ye Muganda. Tulwanyisa Banyarwanda genda alowooza ye anaasigala ye Muganda. Tukoye Abanyarwanda mu nsi yaffe. Tukoye Abanyarwanda otufuga. Tukoye abafuzi abajja okufuga obufuzi n'okubba eggwanga Uganda. Kati mutuleetere Natasha naye abba emyaka 4. Tugoba mizi ate muleeta binyampo. Bannange tukoye. Tubagambe tutya nti tukoye kale. Mwagala kale tubagambe tutya nti tukoye Abanyarwanda. Tukoye Abanyarwanda mu nsi Uganda. Ng'ensi endala bwe zikoye Abaganda mu nsi yaazo. Naffe bwe tukoye Abanyarwanda mu nsi Uganda. Okitegedde bulungi Omunnayuganda ali eyo. Tulwanyisa mizi binyampo bye bijja. Ekinyampo n'emizi tebiina njawulo, biba biwunya ekintu kyekimu kitya kimu. Kakati nno bannange tukyalina omulimu munene. Kuba oba okyalwanyisa emizi ate ekinyampo ne bakikuyisaako nga nakyo kiwunyera nga mizi. Mbadde ku vidiyo nendaba omusajja Omuganda nga yasaamirira mu Natasha ye muteeketeeke okuva ddi. Omuteeketeeke ye Kyagulanyi, Sentamu Mitembo, Ngobi, omwana Omuganda owa wano ng'aziikwa wano mu Uganda. Naye abo bamannyo nti gati agalinga ag'enjiri twabakoye mu nsi Uganda ng'amawanga amalala bwe gaakoowa Abannayuganda okujjula mu nsi yaago. Era oba weetegerezza amawanga agasinga gali mu kugobaganya Abannayuganda badde okwaboobwe. Mmwe lwaki temudde ewammwe Rwanda? Ngenda kubuuza Abanyarwanda, ekyalo kyammwe kyalo ki? Ensi yammwe nsi ki? Si Rwanda? Bannaye mukwata amakubo mudde ewammwe Rwanda. Mukwata amakubo ne zibbaasi zammwe eza yero mudde ewammwe Rwanda. Nammwe kye muba mukola mugobaganye Kagame kuba kitammwe ye yamuteekawo mukulembere y'ensi yammwe y'e Rwanda. Mufuuke bapulezidenti b'e Rwanda so si bapulezidenti b'e Uganda. Bannange temutumalaako mirembe. Kati ate mbadde nina babiri ab'okuloga ate efunye n'owookusatu. Katonda wange mbadde na babiri ate oyo nali namwerabira nti nina omulwanyisa. Bannange mumpeeyo n'omulala owookusatu ajja mu famire eyo. Tugoba Abanyarwanda mu nsi yaffe ate gwe naawe weereese. Gwe omulokole. Ani asinga abalokole okutirimbula abantu? Ovumaganyiza n'eddiini y'abalokole nti mbi. Weefuula mulokole naye nga kitaawo mutirimbuzi. Kati gwe omwana gwa totirimbula. Mbadde wano ngudde ku vidiyo bannange ng'omusajja ayogera Muganda ayogerera Abanyarwanda, akakundi k'Abanyarwanda akatini bwe kati akatufu tubaddeko mu nsi Uganda. Twakoye Abanyarwanda ng'ensi endala bwe zaatukoowa mu nsi zaabwe.
naffe twakoye Abanyarwanda mu nsi yaffe Uganda ng'ensi endala bwe zaakoowa Abaganda Abanayuganda mu nsi zaabwe era babagobaganya era babakuba era bakusangira ng'oli Munnayuganda bakuba emiggo babagala ku nsi yammwe Uganda kati naffe Abanyarwanda tubagala mu nsi yammwe Rwanda naffe tukooye Abanyarwanda ye bannange njagala okubuuza omuteeketeeke bamuteekateeka maama asigala ludda wasigala kanga aboobeza ttooke sinnabitegeera bulungi maama yaddawa mbuuza maama wo gwe gundi Natasha maama wo yaddawa gwafuuka muka Museveni kiri tumaze kisiimula tukijje ku maapu ate batuleetera digito mbugasiya buloolo mu Natasha wacha wapi nga tukyalina omulimu gw'okulogako bannaye nga tukyalina omulimu gw'okukuma ebyoto tukyalina nno okusaba essaala nnene basawo bannange mwenna abataalya ku ssente za gavumenti nga gomanyi zikuyita buyisi mu ngalo tozirabangako era nga gomanyi toyagala kulya ssente ya kibi ng'era gwe omusawo ali eyo omanyi nti toyagala kulya ssente ya muwi wa musolo obeera olidde ssente obugagga bw'abazzukulu bo n'abaana b'abazzukulu bo ng'omanyi toyagala ssente ya kibi eyo erimu okuyiwa omusaayi abasawo Abaganda tukyalina omulimu munene mbamanyi gye muli abakola omulimu nga gwe ndi mukola naye tukyatubira kuba kati ate bavumbuddewo tubadde tugobaganya luli mu wumbo gwa bbi kati batuleetedde n'ekinyampo era tuli bakuttunka nakyo kigobaganya neffe twakoye kibayita atakisi mu Nnyarwanda mu nsi Uganda kino mba temukimanyi tetwakoye Museveni yekka ng'omuntu wabula twakoye atakisi mu Nnyarwanda era ekiseera kigenda tuuka osange nga ne bwaba mwana muto nga Munyarwanda ng'omuggo gumulya ffe twakoye Abanyarwanda mu nsi yaffe Uganda ng'ensi endala bwe zaakoye Abanayuganda mu nsi yaazo naffe bwe tuli twakoye Abanyarwanda mu nsi yaffe Uganda tetukyaliko bino mbw'otuzaddemu abaana tetwagala kumanya n'abaana bo ne bwogenda nabo kuba nabo bajja tutuuka mu maaso mudda bafuuke ebirerya tetwagala kino mbusimanya owangaalidde mu nsi Uganda tetukyabyagala mukwate ekkubo mudde ewammwe Rwanda kuba muzze mu Uganda twabaaniriza bajjajjaffe babaaniriza mutuuse ekiseera ffe bazzukulu baabwe mutufutubaddeko mutubbidde amataka mutubbyeko ebyaffe amalaalo g'abajjajjaffe ababaaniriza mugasengudde mugayiye ku nsiko mukubyewo ebizimbe abantu mubatulugunya amayimba g'abantu mugamenya akati temuvudde mu kumenya bumenya n'okubba mutandise okubbira ddala mubba misana kyere nina vidiyo gyendabye nga batimbula ebintu by'abantu bye batadde ku mbalaza nga babitikka ku mmotoka nga babitwala ku poliisi y'e Bulenga mazima ddala ekyo kyemukola kituufu oba kya bumenyi bw'amateeka olwo mba temuli mu kubba misana ttuku ng'ensi eraba ndabye amafiriji g'abantu ndabye entebe z'abantu bazitikka ndabye enzigi z'abantu bazitikka Abanyarwanda bazze kutunyagulula kutubbako byaffe kutuleka nga tuli bakalu bwe kalu ng'era twaniriza Natasha nga naawe ayogera oli musajja muganda maziggwe enkya bujja kukyenkya nga kiri kuggwe ekitabe kuggwe kijja kuba ku mwanawo bwe kitabe ku mwanawo kijja kuba ku w'oluganda lwo ekitabe ku waluganda lwo kijja kuba ku muzzukulu wo maziggwe nga gw'oyogerera Omunyarwanda mbuye muteeketeeke yaddako oli musajja muganda nkulabye mu kavidiyo ng'oli musajja muganda oyogerera Omunyarwanda mbwa gwe wafuuse ddi Omunyarwanda Abanyarwanda tebalina Banyarwanda bannaabwe boogerera kisajja gwe ekikulu ekitalina magezi ekimeze n'envi mu ttako nga